Ngojeko Mr. Kampala tuina wabazanya abalala abamanyi abagenda okujja okuvuganya lwakwanti mu bodybuilding February lunaku champion azalibwa lunaku tufuna champion bonna waliwonga mwesi gwa Daniel mumujukirane mu Mr. Uganda nti yateekawo okuvuganya okw'amaanyi ku mwami mubikirwa waliwo Yasin Mugerwa waliwo Shafik Mutumba n'abazanyi abalala bangi ffe mu bodybuilding toyinza gaa nti ono yagenda okuvuganya ennyo oba ono kuba buli ajja abeera kumpi champion ku steroids abazanyi baffe bakimanyi nti steroids zino tezikkirizibwa era nabo bazeewala nnyo batambulira nnyo ku diet n'oku training twafuna omukisa nti COVID bwe yali agenda akendera gyms zaggulwawo era bwe zaggulwawo buli muzanyi buli amanyi nti muzanyi yaddayo mu gym n'atandika training bafunye ebbanga erimala twalangira empaka zino emyezi esatu egiyise emyezi egi esatu omuntu abadde atraininga ng'ate era n'emabega adde atraininga giba gimumala okwetegeka nga talina kintu kyonna oba enhancer yonna gy'akozeseza okulaba nti yenyigira mu mpaka zino guno mulundi ekinkomezaawo abaana bano boogera nnyo boogera nnyo njagala ndeke nga basirise njagala nve ku kino nga nkidifeninze mirundi njagala egi guno guli gwe nakiwangula ne guno gwe gusembayo njagala ndeke nga bonna bakozewe bati nga bagamba lubega kyekyo olwo ngende ku Mr. Uganda kyekinkomezaawo ekyo kubanga boogera nnyo ate basobola njagala balaga levo zaabwe nzije mbalage levo zaabwe nti gwe Hassan obeera eno kati Hassan yandigenzeeko mu fiziki olwaleero kuba jeni yandizeeko mu fiziki kuba tagenda yitawo ku final kuba tuzanya babiri mu weit yandigenzeeko mu fiziki ku Mr. Uganda nakomawo omwaka ogujja ku Mr. Kampala kuba sijja baamu. Honestly speaking, ladies and gentlemen, bana Kampala this time around very ready. Nabaddenga ngwanga siwangula because of my diet. Nabakazi bali bansumbuwa nnyo. Okitegedde kintu ekyo. Omanyika ti obeera ne 10 packs e Kampala, but Slay Queen bakufukira tabu. Okitegedde? So n'olwekyo nesazzeko bakyala bonna ba Slay Queen zibona n'abagobye n'engamba kan concentrating mu byuma mu gyms and good diet. Era this time around nga nakuza mwezi nga lumu omwezi ogujja. Basebo ne banyabo engule ya Mr. Kampala ngenda kujutika mu mutwe era ba judges mbategeza this time we batapa engule ya Mr. Kampala ngenda kuba kuba dumbbells yeah guno muzanyo tugwagala tubale tukolanga gym just no tukano uliranga weboye no gamba let me get another motivation twala mu gym buli lunaku so nasazewo nzije because the competition zange zigendo soka na sitide being a novice nkimanya I'll give it a try in whatever way ngezeza ko prepping obulungi ate nkyalina omwezi mulamba era ogweyongerako so nkimanyi njagezaako performing obulungi newankubadde nga kibeera kizibu nnyo novice okuwangula empaka because kitwala bingi tulabye zi Mr. Olympia zonna ndoza gwe nakalabe yajja naperforminga bulungi mu first competition ye yali Hadi Chopan mu Iran yajja nabeera wakusatu. Yeah, man. In South Africa for empowering and sponsoring Mr. Kampala Bodybuilding Championship 2021. Gasina bakugenda maso ngenda kukakasa banayo.